Atumatu embeera yeyongedde okubanga yabunkenke mu ggwanga erya Amerika. Atumatu wali mu kibuga ekya Washington DC oluvannyuma lwa bannayuganda okuteeka embeera ku genoyo weeritibwa bulwa Museveni naye babadde bakyakikola. Atumatu ne beegattibwako bannaabwe okuva mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Equatorial Guinea. Atumatu kw'otadde ne Chad ne bongera akazito akakamu bwe ku mukulu amanyiddwa nga Joe Biden okubanga temwato ali ku meeza n'abakulu bano oba bayite ba dictators mu continent ya Africa. Progen Media tuba tuyingidde okubanga tukuwa update zona ezigenda maso mu ggwanga era nga tusinziira wano mu ddungu e Dubai okubanga tena fetwa tindiga engendo okubako ne kyetwetuusaako naye nga mbagamba nti abali e Saudi Arabia muli big nyo era nengamba abaana abali mu Oman temwe bali kubanga te ku mukutu kwe muli n'abali saidi za wali temwatu mu Qatar mwe bali kubanga te ku mukutu kwe muli essaawa zino amawulire genkuletedde si malala temwatu ensasage eyeyongedde te wali mu America oluvannyuma lw'abantu abalala okwegatta ku bannayuganda mu kwekalakasa ate nga wenjogerera essaawa zino abakulu bavuddeyo ne bagamba nti ate omukulu Paul Kagame na ye abadde miaka 22 mu ofisi bagamba ba dictator ngabo tetubetaga wano amugwanga eri Amerika ne wabawo omulala amanyiddwa nga Mahati Idrisi atemwa tungono ye president owe Chad na ye bamutaddeko embeera omulala amanyiddwa nga Paul Biya ono amaze emyaka 49 atemwa mu bwa dictatorship na ye bamutaddeko embeera kwotadde n'omulala amanyiddwa nga Faure Gandiziba amanyiddwa nga oba president owe Togo era nga kigambibwa okuba nti abantu bano bataddewo obusungu ne bongera obukambwe ku mukulembeze ow'eggwanga lino eri Amerika nga bagamba nti tayinza kutandika ku dayininga ate n'abasajja nga bano abazze batugumbula abantu ba bulijjo mu nsi zaabwe era nga abaana beyongedde okwekalakasa n'okuteeka embeera paka omukulu amanyiddwa nga Joe Biden wekinaamutuulamu n'ategeera nti yakoze ensobi okubayita ku mukolo guno. Progen Media, likinga, commentinga, and subscribinga.